Ebintu bingi nnyo ebibaddewo okuviira ddala olunaku olweggulo by 10 AM Robert Kyagulanyi Bobi Wine bwe yabadde ava ku lugendo lwe yatandikira e Canada era nga yalinnye ennyonyi eya Rwanda Air olwabadde okubeera nga atuuka ku Entebbe International Airport ng'afuluma olwakkiridde amadaala g'ennyonyi bwatyo yavumbagatiddwa abantu ababadde muleeya abatali mu uniform ya byakwerinda yonna bwe batyo ne bamuwalawala ne bamuteeka mu motoka ne bamuvuga mpaka mu makage e Magere. Kakati nno akatambi ako oluvannyuma lw'okuyitirira okutambula ku mikutu emigattabantu nga n'ebitongole ebyamawulire eby'ebulaaya byavuddeyo ne bikwogerako era ne byekkokkola ekikolwa ekyakolebwa abantu b'omu ggwanga erya Uganda ab'ebitongole ebyokwerinda ku biragiro eby'omuntu atannaba kubeera nga ategeerekeka naye nga bwe twabagamba nti mu ggwanga erya Uganda buli kikolobero kyonna ekikolebwa mu ggwanga lya Uganda tukivunaana ku mutwe omukulu gwe gwa Mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa. Na bwe kityo amawanga ag'enjawulo gavuddeyo buli omu n'abaako okwemulugunya kwakola ku mbeera eyabaddewo era nga tekibangawo era Uganda yamenye record ab'ebyokwerinda mu ggwanga lya Uganda bukyanga batekinga advantage of the people of Uganda kuluno baalinnye gye gava. Amawanga ag'enjawulo gavuddeyo okureactinga nga bwe nakugambye nti enkya y'olunaku olwaleero eggwanga lya Amerika ddyo bwe bwakeredde nga litadde ekiwandiiko namutaayika ekikambwe ennyo nga lino okubeera nga lyeyongera okunoonya ku nteekateeka eyakolebwa n'ebyo byonna ebyakolebwa gye buvuddeko mu myaka egyekulungudde emabega nga bayimirira ku ebyo Bobi Wine bye yatwala mu International Criminal Court nga alipoota eno yali ya mpapula 41 bagamba nti bo nga bo babula kuteekawo komo ku ntambula y'abantu baabwe. Mujjukira nti kino kijjidde mu budde nga omukulu eggwanga erya UK lyalangirira gye buvuddeko around a month and a half ago nti eggwanga lya Uganda liri mu mbeera ey'obwerinde ey'obuyeekera era nga wano lyakuutira abantu baalyo obutaddamu kubeera nga bawuuba nnyo olubu lw'ekigere mu ggwanga erya Uganda olw'embeera ey'ebyokwerinda gye bali balaba nti yali teteredde. Mawulire kino agaliwo nga tubadde tukyali ku biwandiika ebyavudde mu ggwanga erya Amerika. Norway nayo evuddeyo bwetyo n'efulumya ekiwandiiko n'egamba nti according to the impunity eyalabiddwaku Entebbe International Airport olunaku olweggulo nga yeegatta ku bitongole ebirala eby'enjawulo ebibadde biina omukwano ku ggwanga erya Uganda evuddeyo yo n'efulumya ekiwandiiko n'egamba abantu baayo nti mugira mulindako okubeera nga mwetambala okuyingira eggwanga lya Uganda mpaka olunaku lwe tugenda okulangirira oba embeera etebenkedde oba tetebenkedde era bano bakuutidde aba Norwich okubeera nga beewala eggwanga erya Uganda nga babagamba nti nno embeera eyo byokwerinda tewoomya nakabululu. Kino nno kireetedde omukulu amanyikiddwa nga Kayinda Otafiire okuvaayo ne yeetondera Robert Kyagulanyi Bobi Wine ng'agamba nti bino byonna ebyabaddewo kwabadde kuwonya bulamu bwe mbu baategedde olukwe olwabaddewo olw'okubeera ng'ate abantu abatamanyiddwa babadde baagala okubeera nga bajjawo obulamu bwe. Ku lunaku olwo mu 1 million walk eyabadde ino okubeera nga eva ku Entebbe International Airport yogayoga mpaka mu maka e Magere. Njagala okubeera nga tuddako ko emabega katono mu bintu ebibadde bitambula okuviira ddala olunaku Bobi Wine we yalangirira nti nga 5 Oktoba agenda kubeera nga akomawo mu ggwanga erya Uganda. Abaana ab'enjawulo baatandika okubeera nga bakwatibwa abamu nga be bali ku mitimbagano abalala abaali bakola mobilization ku byalo eby'enjawulo ku nteekateeka nga omuli entambula eyali eteereddwawo ku byalo eby'enjawulo mu bitundu okwetooloola eggwanga Uganda okubeera nga bagenda kwolekera Entebbe International Airport. Olwaleero we bukeeredde abantu abawererako ddala bina be baakakwatibwa olweyo enjego eyabaddewo olunaku olweggulo nga 5 mbaddiramu abantu abawererako ddala ebina n'okudda waggulu be baakakwatibwa abamu nga baakubiddwa emiggo okubula okubatta era nga wano nno eggwanga lya Norway ddyo we liviriddeyo ne ligamba nti mugira mulinnyamuko ku kya wakati mugenda mu ggwanga erya Uganda gw'abadde ayina enteekateeka yonna
olabikenge nenje goba guno omuyaga oguliwo ogwokubeera nti bakwatira n'omuntu ku nnyonyi ekitabangawo anywhere in the whole world. Era bino byebireetedde eggwanga lya Uganda okulabika nti iri mu mbeera eno. Ebitongole ebyenjawulo nga bwe nafundikidde video nakugambye nti International Monetary Fund ne World Bank bye byavuddeyo ne bigamba nti awannyo waawo newankubadde nga tubadde mu nteekateeka y'okulabika nti lwakiri tukuddiramu okulabika nti tukuyambako mu bintu ebitali bimu. Mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburu olabika kakati oyitiridde. Ganono ge maanyi genyongera okubalaga mwe bannayuganda abali eyabatuulira nti don't take your effort for granted. Gwali ku media novayo n'oyogera baali batugamba nti nno Robert Kyagulanyi Bobi Wine wanooka ku mikutu kwakolera naye impact olaba bagiwulira kuba abawulidde ku bigambo bya Kahindo Tafiri avuddeyo n'agamba nti Bobi Wine abakuyingira kibuga Kampala automatically wali baddewo abantu abafiirwa obulamu bwabwe. Naye njagala tuddeko kema begeera. Mujukira bwe tubaddenga tutalage gwanga ngomukulu atambula egwanga mbitundu ebyenjawulo bwatyo ya Vembarara nayo lekere Fort Potro navayo nadda mbitundu byembali n'ebitundu ebyeruwero jabaddeyo natambulira tebaddeyo bantu bafa kubanga abakwata mmundu nabe bitongole ebirala ebikuuma dembe babadde bafuba nnyo okulabika nti bakola bujagalalo olwaleera abantu abaviirako abantu bafa okufa ekyo nakirabye n'olunaku olweggulo kubanga nabadde mu bitundu by'e Katabi nendaba abakwata mundu nga bakuba abantu ba bulijjo olw'okubeera nti babadde beeyiye ku kkubo okulindirira Bobi Wine gye yabadde ava okulabika nti akomawo mu 1 million walk eyabadde eteekeddwa okulabika nti eventebe okwolekera emagere. Abantu babadde non-violent nga bwe bigambika even beyond being calm. Naye ng'abakwata mundu n'ab'ebitongole ebyokwerinda bafuba nnyo okulabika nti bateekawo embeera ekyankalanye eddembe eryabaddewo. Bino byonna ebiriwo olwaleero n'abantu b'enkugambye abawererako ddala ebina n'okudda waggulu abaakwatibbwa kuba olukalala lw'enfunyeeko luwerako abantu right now 42 olw'abantu abaakwatiddwa okuva mu bitundu ebyenjawulo ate nga batandika okukwata abaana bano wiiki namba emabega okuva olunaku olwalangirirwa nti nga 5 October 10 a.m. agenda kubeera ng'akomawo mu ggwanga erya Uganda. Kati gwe omuntu ali e Bulaaya kyenjagala onkolere kiri kimu kyokka, keep demanding for the life and freedom of our people abaakwatidda mu njegeeno. Kahindo Tafiire ne banne newankubadde boogera bye boogera abavuddeyo mbu ne beetonda ate nga Otafiire mumanyi bulungi nnyo ebyafaayo byeye ne Bobi Wine. Mujjukira mwaka gwa 2021 yagamba nti Bobi Wine talina kyali, National Unity Platform talina kyali era ne batulaga nti nno NUP eva mu NRM. Bwebanga NUP eva mu NRM era nga kiwayi kya NRM lwaki olwaleero baali badde batya okumulekana atambulirako mu bantu? Bwebanga Bobi Wine people power nga bagamba nti tewali impact iyo naje genda kuteekawo ku nkyukakyuka ya ggwanga lya Uganda kale batryingeyo one time oba kale ng'olunaku olweggulo baba kuleka bantu kutambula bali badde balaba olwaleero buli attention iyo ne ya international community eri kwebyo ebyabaddewo era bebali nnyo bebalire ddala okubeera nga bamukutte ne bamutwala makage magero kuuma obulamu bwe naye ate era batuyambye on the other hand kubanga international community ebadde ebintu bino ebitunuulira kyamuli ebadde tebiwa attention ebitongole ebyenjawulo nga tubiraajanira okulekerawo okufaninga mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa naye nga munnange beesuulirayo ogwa naggamba nga beeyongera okubeera nga bamufujjirira mu ngeri emu oba endala. Olwaleero njagala okulaga impact ey'amaanyi yakolebbwa olwa Katambi ako kukaka atambudde. Amerika yavuddeyo n'ete ekiwandiiko, UK nevayo n'ete ekiwandiiko ekikambwe, Norway n'egamba abantu baayo nti temuddamu mpaka nga tubagambye okulinnya mu ggwanga erya Uganda bwe tunaabagambira nti ebyokwerinda biri okke bwe mujja okubeera nga muddirayo. N'amawanga amalala gatannaba kubeera nga gafulumya biwandiiko nkiwagali mu nteekateeka kati mulindirire ogwange gwakubeera ngando bawa mu bujjuvu mubeere nga mulutegeera. Okwetonda kwa Kahindo Tafiire kuvuddeyo naye nga tukutegedde nti impact ebadde lwa kubeera nti abantu ab'enjawulo ababadde bava mu mawanga ag'enjawulo baabataddeko ekkomo era n'ebintu ebirimu okubeera nga bayambibwa ng'eggwanga Uganda ne biteekebwako oba ne birinnyirwako ekya wakati. Ebyo byonna bibireetedde Kahindo Tafiire okuvaayo alabike nga yeetonda ku lwa mukama we mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa. Buli update endala yonna enajja ngenda kubeera nga ngikuwa naye nga njagadde nkubuulire nti ng'oggyeko ebya international
International Monetary Fund, World Bank n'ebitongole byenjawulo ebibadde biyambako okubwa nga bifujirira mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa olwaleero ebitaddewo ekkomo ne bigamba nti ekimala kimala ku kyetwalabye tunamanya tutya nti abantu baffe banaava mawanga gaffe ne bajja mu ggwanga lya Uganda banaabeera n'ebyokwerinda eby'omulembe era ebirungi. Tetuli betefutefu kufandinga na kufujirira muntu atyobola ddembe lya buntu, watuukira okugurabinga omuntu okuva ku nnyonyi. Kakati olwo abaffe abagwira we mwakwatidde owammwe ow'eggwanga lya Uganda munaabakola ki? Byebyo nno byengenda okubeera nga nkomako olunaku olwaliro, njagala okubeera nga ntumirako banywanyi baffe mwenna okuva mu bitundu eby'enjawulo okwetooloola eggwanga lya Uganda, abali mawanga ge Bulaya mbatumiddeko buli omu mu kitiikyo, weebala okubeera ng'okyekumidde ku mukutu. Kankuteere wano lugaba kunkuumira akumpeera ebirungi ebikira obugulu bw'eggongolo newojja kaddata akunnyongererewo ebirungi lufuku nnya. Tuddingane mu vidiyo yaffe eddako nga bulijjo. Mbaagala nnyo, mubeere bulungi, mweraba.